Nze Kigozi, Rose na Lubwama. Nchikirira abantu balubaga South B. Mutunde kabo wanajana nkumbi wane najana nkumbi tu. Amanya gange nze Agnes na Makula, kansala wabachala mrubaga. Amanya kulia saulezi wa kansala LS5 kawempe nosi tu. Nze Sarongo Semwanje Ronari, kansala achikira Mengo Parish ku Central Division. Njaga lukaka abantu bange. Nti Museveni tachaina chatugamba. Byonna jja kubikola neze mbakaka sandi mulwanyi w'okuground. Kyobola abanga batandise okutulwanyisa batambuza ebintu byabwe. Sirina kye njagaza Museveni n'abantu be. Era sirina nsonga lwaki mba ng'eno musisinkana. Era sijja kusisinkana kakibeki kakibeki. Nja kusigala nga nnwana paka nga tutuusiza Kyagulanyi entebe mu ntebe. Tuli wano olw'ensonga ezitambula mu mawulire ku mutimbagano ne walala. Nti abakulembeze ba NUP n'ebibiina ebirala bali kyankwanzi mu musomo oba kusisinkana President Museveni. Ekitali kituufu era tuli wano okubagamba nti abakulembeze bemwalonda mu NUP webali wano. Era tuze meeting ffena wetuli abasinga. Abataliiwo bajja kunyonyola lwaki tebasobodde kubaawo naye nga tetusobola kugamba nti ffena tuli eyo wetuli ku kitebe. Noolwekyo Bannayuganda, Bannakampala, Bannalubaga temugwamu maanyi. Tukyali ku nsonga eyatulondebwa era nga tuli ba NUP tetuli mu meeting na Pulezidenti yonna yonna. Tuli wano tuli mu bantu baffe. Thank you. Okusookera ddala obutiitiizi bwa Mwami Museveni ate ddala mukimanye nti tuyingiridde emyaka tugera kugenda mu kalulu akaddako n'ekyo bino tubadde tubisuubira naye kituzaamu amaanyi kigambo kimu Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yatugamba nti abantu tugenda balaba lwa bikolwa byabwe n'olwekyo kakati tutandise okulaba ebikolwa by'abantu n'olwekyo tulina okutunuulira n'abalonzi bennyini nnyini batandika okusengejja nga batunuulira abantu olw'ebikolwa byabwe n'olwekyo ffe tugamba nti ebyakoleddwa byebirisiti ebitambula bya butiitiizi Mwami Museveni akimanyi nti NUP ky'ekibiina eky'amaanyi ekiri mu ggwanga lino era kyavuganya nakyo kuba twamuwangula n'atubba akalu n'olwekyo abantu tugenda balaba lwa bikolwa byabwe temugendera nnyo oyo propaganda gwe muwulira mugende mu maaso nga mwongera okwetegereza n'okwetegereza n'okusunsula abo abantu embeera eriwo mu Kampala nga bagenda bagamba nti abakulembeze ba NUP baatwalibwa Pulezidenti Museveni okuba mmitinga ekyo kikyamu era ffe ng'aba NUP era abakulembeze ba Kampala wetuli ate tukyaliwo eyo propaganda bagikozesa okwagala okunafuya abakulembeze n'okubajja ku ground nti balikolagana ne Pulezidenti Museveni ekitali kituufu era nga ffe abakulembeze abalondebwa mu NUP aba Kampala Central tuli wamu era tujja kukolagana na Pulezidenti Museveni mu ngeri yonna naddala nga tumulwanyisa okumujja ku buyinza Pulezidenti waffe Kyagulanyi asobole okukwata entebe buli weesiga ensigo olina okulowooza ky'ogenda okukungula bw'oba osize kasooli ku ngomerera b'enoosiga okungula kasooli n'ekyo wanaabaawo abantu abagenze wa Mwami Museveni bajja kukungula ekyo ekijjamu ekyo ekyabatutteyo n'olwekyo ffe omulamwa gwaffe gwa kuwanirira abantu baffe ate na kutwala ntebe na kutwala Uganda mu maaso naye nga tuli ku ludda owa Kyagulanyi Ssentamu oba NUP.